Parliament babiri, naye munnange twasigaza akomu.
N'agenda, agenda alya ebitumbuwa, gy'obeera bye yali afuna mu Palamenti, byali tebikola ki? Tebikumala. Nsoka onguyita mu lubu. Omuntu afuna miliyoni ana. Kiki ekikutwala ate okutambulira eri ng'onoonya ssente? Naye twebaza Katonda nti yatuvaamu nga bukyali, ne tumutegeera nga bukyali, era ekyo tukyebaliza Katonda. Era tusaba Katonda abantu bonna ababi abatwerimbisemu mweni UP, Katonda ababikule nga bukyali. Bakere bagende wa sitani bali ku meza yani sitani. President sijja kwogera bingi nnyo kubanga olina ttiimu zinyingi ezaagala okukola ki? Okubuuzaako n'okulaba n'okukulisa ki abatemu. Bannange olwaleero tuzze kunoonya bululu, kunoonya bifo na biki byonna byonna. Omulamwa guli gumu kukulisa pulezidenti waffe ekibambulira kye yakola ki? Naye nzikiriza nnyanjule bwanjuzi bakulembeze. Banja kuba mulyaza amaanyi nga sikoze eki sibanjudde nenaziwo ogenda manju Kansoke n'abakulembeze baffe abali ku bukiiko bwa mobilization. Abantu bano lwaki be nsokeddeko president? Abantu bano gye tutali be bazuukusa ki ground eno buli ssaawa bajjukiza abantu kino kino enkyukakyuka. Buli ali ku lukiiko lwa mobilization olwakunga ku bibiri. Bamobilayiza ati mwe. Abantu abo bakuba ekikopo kya NUP misana na kiro. Bannange mutuule. Kakati tulina abakulembeze baffe abalonde Katonda be yasaasira ne bawangula mu kalulu ka 2021. Bakansulaz mwenna aba NUP abawangula basobozi okutuuka mu ntegere. Bakansulaz. Mutuule. Kakati tulina mmeeya, mmeeya waffe ow'ekiyindi ku mwalo. President Kyagulanyi yenze omusajja wo w'ekiyindi gwe twali tutegeka ebivulu nenkuleeta ekindi tukwali kwanza enwa era nze yawangula ekifo kya kiyindi town council era nkyaliwo na roho yawangula omusajja wa NRM emyaka nsanvu mu etaano omusajja mukadde naye yamukuba akalulu omusajja nakati mulwadde yali takikkiriza naye Katonda yatusaasira akalulu ako ne tukaggyayo era omwalo gw'ekiyindi guli mu mikono gyaffe kiri kibuga kyo. Okay, tulina speaker wa district President nze wa George speaker akutenga bo mu kwe district chairman andako bila biri mukaga sebe nga tuli banywevu ali twongera okwebaza okutuwa maama n'abatanzi atukoze bulungi era atukumye bulungi webali nnyo webalire. President nzikiriza nkwanjulira omwami ono ye ssentebe wa forward district ya Buyukwe. Emyaka gye nga bw'olaba Ssejjemba ow'empigi yawangulira ku tiketi ya FDC. Naye era disitulikiti yonna yonna agikutte bwati ku myaka gye emito. Weyawulidde nti tujja kulabako naga bannaye nange njagala kulaba ku president musaasire netugamba affe tetugaana bantu NUP tekola ki tesosola bw'obanga okkiririza mu byaffe eby'okujjako nakyemalira jangu obuze ku president kumuta oyo kyemani wa gombolola ddamba naye yawangulira ku kyaka Democratic Party anange nedda temundeka naye wuuyo kakati bannanga basigadde ndowooza
Thank you.